Yaman, Yaman, Mugamba Mutamana Chariva, Avatra, Kukede, Pamba, Kukede TV, Avari Aban, Avari TV West, Simon Nomuchibuka, Nagambia, Dandi, South Africa, or Nakorwarero, Ekibuga Kampala, Egwanga, Uganda. We want to introduce the king. We talk about the king, Tutegeza and Kabaka, South Africa. We talk about South Africa. Means chopping money. King, yes. When you know what I know, Shafiq. King, Ogambotia, South Africa, King, and 12 star hotel mwetuli tuline King Shafiq Egwanga Uganda mbade mwulira mu bigambo mwulira mu chi olwalero ngenda kubabulira King Shafiq yani Egwanga Uganda alina kochi pulaniza fiziriwa ekigula ruti chichi no olwalero tetukoze ku muganda wangu mutwalo gwa landi. Oh my god, mutwalo gwa landi is a setting a million these are zikude chitegeza we are introducing we are introducing the baddest, the biggest. Oh my God, mane kwa gamaya, mane kwa gamaya. I don't know which gamu much would ya. Shafiq, yamusaji mukozi wa SENTE. Yamusaji mukozi wa SENTE. Mukozi wa SENTE. Tari muntaro zona. Kule kentaro za SENTE. Kutia kentaro za SENTE. Na ye mubitari ya SENTE nebo mkuburi. Never said to Nura Nayo. You see no gain. Nayara to Sura Kuangura. Shafiq, your name to put in the Kampala, you teach in South Africa. Into what you provide a money quaka maya. Chicago Chilean into Bamita Shafiq, Tira Kampala, December. What is your plan in December? But the Chibuga Kampala would have time to get up with Yamasan. Banakampala baninde December nzija nzija ne chipia nzija ne pate pate egenda okubeera pate muzi pate zonna nzija nayo ne bibira njya bibagamba masa e Kampala muganda nge King Shafiq tujja nayo South Africa King Shafiq akora ki hari muti hari muti bonda bagati bagamba ayani yo saimo police chigula njya kiresi you introduce the new money pack nkora oiro imu oiro logistics kola ne minerals ne transport musaji afali mu transport obude buruji King Shafiq muganda wa body celebrity aja wano muga e South Africa amwenda ko mukono amugamba ndi blood wake vayeri ya mwenu vayeri ya mwenu so mwegedi tia so umu to akajitandika bale alhamdulillah randi munteka teka abasiramu bange lunako lwencha njagala kubako chemba kola chemba tera ho basobola kutambula bunde ne kisi mugwanga Uganda ba wa South Africa South Africa wa nuyo South Africa ogenda kubanga mugwanga Uganda yenyini era bijja kutuuka era bali mu nteeka teeka nayo tujja kuba tubikwasa kanyo majo mtu ayagala ye edini uwona bilanti akasente kaina je kava msajja mukuru omuli ne Shafiq King Shafiq ndogwe tuogerako ogambye talo tozibanga tuwasemba yo kuulira nti atogo byegundi kupata tuzemo kuulira nti ebimu ku byajja bahati South Africa yetu kitajja kukaundi bahati yasobya era ogwo omusango gw'amaanyi bisigadde yabibagamba maasa yasobya nnyo era ndoozo ndaba bw'omwogeddeko ne feesi ekoze ki nekyukirayo tuveeyo ddaladdala musajja mukulu omuwulidde nti omusajja yasobya nnyo yakola ki era mu kusobya kwe alina okubimaliriza abaisiraamu mbagaliza ekisiba ekirungi musiibe naye nga
mulekerawo empalana sinungi mukole sente muyagale musibe abayinamu ku sente muwe kubannamu kitufu mu kisibo kye Baganda wa Abaisilamu eno baina kente katika obaka bubo mazo kubanga omuntu wa jamii mu South Africa mwega Shafiq advice tijo izo kuwa omwana ali agama ajagala kubanga Shafiq kino kiri bwe kiti South Africa kitambula bwe kiti anti cho ino kumanya ebintu biri murevu omuntu ayinza okujja nga ayagala kubeera nga nzi munaku bbiri kati cho ino kola oyina okusooka n'owuliriza b'osanzeewo yebakola na unotandikira sobolo kuwa magezi naye nga ate towuliriza oyina okusooka n'owuliriza n'osoma embeera na buli kimu kyonna then n'otandika Kampala yoyina ngulu okabesi obesi ba mwayagala amanye nti Shafiq mwana nzala yenu mwana wenu mwana gye banzala obe wake wange jobesi nane wake wenu tugamba ti ze ndi mwana nzala yenu ye Masaka ndi mwana nzala yenu mwana nzala ye kawembe kawembe ye wafe ye wambogo kawembe wambogo kawembe keti farao kawembe wambogo wambogo ye banzalide ndi ye anzali do wambogera wikulide kawempa sajenga mchalo cha fendi msajia we mkono msajia we mkono mkone wantoni mulia ve mkono hava wantoni nga ulia ve baita u nakavago mkono nakavago Shafiq kwetulina a king when we talk about the word king this is the money bag we have kuchibuga Kampala a banga dene ya maduwa deba kula mwati neba kula mwati neba kula mwati mkulu huu ya kusuri ya kukatili kuteka teka ya pati ya dese wa iyo ya tanso kukiru wako iyo ya tanso dobo ni wako ti desembe chiri ya Kampala desembe chiri ya Kampala nteka teka ya pate sija kusunira nyo kuba katumale chisivo ya kubamba tegezi emyaka ebiri nga tuli baggale tusuubira Shafiq e Kampala showbiz business fetu zifugano mu ggwanga Uganda tumaze okubanga tumujjako eggalo genda omufolowinge mugoberere buli wamu when we talk about abantu abalina kye bagatta ku society ya betekako tetusobola kugenda ate tugende neno tugende neno tugende neno bukende wojabesi tusemanye eri kuki ku kituufu ili Shafiq bwe tuliko amanyi galo lubi kigombe kyonna kyoyagala okubanga kati endere gye tuli musoumu sijja kwogera bingi katumala okusiiba katumala okusiiba kuba mwezi mutukuvu nnyo bigambo biina kuba bitono kituufu muganda Shafiq kyabula kyemba kubiriza musiibe mukole sente muyise bulungi bannamwe mu kisiibo muyagale n'okweyagala Msajia wa Faking Shafiq batu watu gambi tukole sente tuwe ya kare bradi wange Saimu mneno mchivuga Ojia kuwa vyo nabiyo no vidaba angawe tuwade South Africa Yetu jude vyo nabiyo tuko ze vyo nabiyo na Uruwale no tuline kamenyo Na gambi ya tuina guwaita mane kwa gamaya When we talk about mane kwa gamaya Nyo cha ye nsena vyo Shafiq zoko vemu ego We talk about mane kwa gamaya Chetikeza chetiko Nsa uye cha judo Nsa ujira bradi wange Ojira ba buladi wa echaji ile dalala buladi wango ile chimbo ka boya galo sembe bona ko tu inzo kusula wa awo buba ko tu inzo kusula wa buba ko busemba yo kukola sente gwe mulamwa kola sente we ya gale sente we ya gale yamba ba to walana muntu akola sente boba to yina mwe buzeko Kemani kama msajwa wa Faking Shafiq Njagala kubanga mbele kilesa Tukwatakano na kuorundako Ya Bukede TV, Bukede Fama And of course ni Urban TV Kwa tuli, zisa imo mneno umuchimuka Uruwa lelo chilimani ya Afuga Uruwa lelo chilimani ya Afuga Mugwanga Uganda Thank you Ita King Shafiq King Ani King Shafiq yali mu kibuga Kampala yali mu diaspora yali buli wamu Uganda ata tugambye mu baganda wa Abaisilamu ekisiibo kino mugenda kutya ekisiibo kino mugenda kola kama katu ene bintu ndabanga ebyokusaaga kisiibo kusaaga Muganda kuchenye rubangawo kutambula na bolo akubosanze sietegese ongude kwa bubi musajja musanze teyetegese yonali nkosi Byonna bikoze abadde ali mu bibye kati byonna bikoze bibye mu biseera bye eby'eddembe otambula nono akasawokabakamanyi akasawo kasawo abantu be tuwangala nabo wani South Africa kabakamanyi kabakajjo 24/7 kabakajjo